This is MTV, and my name is Miles Rubamitting Present. You can join me on Twitter. My Twitter handle is Rubamitting, but whatever the number of my persona. At the same time, I'm on Facebook. Yeah, Koda MTV. Whoever is about to be young, who is starting to MTV, keep protecting me under the front of you. But the morning, I'm young. Obunamuwiri ayogere amazima nga bwe gabeera. You write what you see, you report what you see, you know what I mean? Not like, hey, tumanya bikiri kiri. Ah, naye mutuwayina, tukyalina abantu ab'enjawulo right now. Isaac Ssebo omuganda wange, salamu aleikum. Abantu b'enjawulo be tulina, of course, na Cloud Muhingirwa, Afuna, Kagwa Andrew, the diva from Acholi, my dear, how are you doing? Ghost Mongas, where are you? I'm going to go to the Kiki ekindese era tuva kubeera ku nyumirwe
bebeku nayaja ebintu bitambule papa mwe tutenda kukagika kabika kiki ekiri maaso ekindese ngafigo bandi tereza kutegeza abantu baffe abawagizi baffe n'abaagazi ba music nti Saturday eno teyiikya nga 13 tumukisa Breeders Pub wetujja okubeera oluvannyuma lw'okuva emambole mujje kusa Breeders Pub afigo bandi wetuli tubasanyuse nga bulijjo twakuba last Saturday nga 6 naye Saturday nesati tujja kubanga tukuba era nja kugamba buulira ddi lwe tunaddamu tubeerawo tubakubiriza kubanga ekyo ekifo abasinga obungi bafanzi baffe basabye nti singa tubeerawo kibanguza kubanga kiri mu senta mu Kampala City wakati ekifo kirungi parking ebiri ebintu byonna security nungi so nitwagala tugira tusirisirawo oyagakugamba nti afibo olumanya okuba nti nibo wali kukabira flowers kati agenda kubeera kusobulikato era tya kurathe kusobulinas kigenda kubeerawo ino oba kiikulwakuba nti katiki emyaka ebiringaala mudamula kibaigata naye kuba nti basobola kati ekintu ekyo olwokuba nti bafanyi tutambula tuddeeri naye abasinga obungi basabye nti senga tubeera awo netubakubira buguno mukaaga kibanguyira n'olwekyo nzagadde kyonkyongereko kubanga abantu nansaba nange neyagala nkyongere n'amaanyi tube nti tutegeeza n'abalala abantu badde batamanyi tugira tukubirawo mwezi wa mukaaga mwezi wa mukaaga ekyo ekigambo webalenye okubeera nga okyenlightinga because abantu bali babuuza mutera okubeera ntibe road sebeload wali kupaka kontetutera okubeerawo kakati ebyo ebifo obanga tutera okuba ebifo ebyenjawulo naye kati yo Saturday tugiteeka ku Sabrinas paka complex osobola okubeera ku Friday oba Sunday oba olunaku olulala lwonna naye nga abantu bamanye nti tuliki ku Sabrinas every Saturday okusaba kwabwe naye Sabrinas eri mukibuga parking yoweeriwali waggulu nungi so njagadde nkyogereko naye nkya satanye tukubula omuziki gwaffe oluvannyuma lw'okubaaba enambole kikulu nyo ekyo bwetumaliriza nambole okuwambula tujja celebrating uganda prins wali ku Sabrinas Pub kwegana ebeba batukubi abamanyiro bakuba bebamanchesterunited omupiira muzibu nnyo owulidde mupiira si kintu kya muzannyo nekyeŋŋamba leba batugobye ekigana kujja kusala kulowolezayo saidi eyo kale tujja go ladies and gentlemen, Moses part of life with us olunaku olwen Afrigo band egenda kuba ku Sabrinas Pub olunaku olwenkya ndabo omanyi enteekateeka zaabwe officially bajja kuba bagendaawo kisuubira katikkiro katikkiro kwagamba era tujja batigiriza kubanga ye mukulu si muntu wakuzanyisa ye bwaba tagambye ate tetumwogerera anyumira nnyo omuntu anyumira sawa tumwagala mukwano gaffe nyagala mukona bint abeera nyo naffe so omukulu omuziki okulengera mu kutambula mezi gwa uganda abadde mu akusanga mu 6 ate nga egenda kuba celebratinga emyaka
muno mukibuga tujja bategeeza tulimutegeka naye nga tulina kukola abatulengera nga muli UK omukulu wiire mutenza webale nyokuba ngaotulengera ku www.ntv.co.tg/live abasaba nga muli Germany abatuta nga muli Spain Copenhagen Denmark Stockholm Sweden webale nyokuba nga mutulengera South Africa kimukula kyatene nyokuba nga mulengera NTV tuline afrika band mukulu Moses Matuba atukanya tuli wali ku Sabrina's Club nokulwenkya okuba sawa sawa satu kitundu mpaka sawa ngamuna muzika muziki ya amani muziki manyika kati abantu twagala obba wa muziki muziki kintu kirungi nnyo ziwumuza okukola neexercise kanga mugoli kufula obuzima kugano gwebagobako stress kugamba muziki kintu kirungi nnyo kubanga katugambe senga kati tulabe eno program senga osoma birango bika bamusenga bazikirizidda naye kuba kuliko muziki kati muziki kugamba kintu kirungi nnyo nolwekyo banejje tukuba omuziki gwaffe nga bulijjo tusanyuke atuwummule obadde obuuza ku bya muziki muziki alina side b side a ne b side a gyeri abantu bakoze bakola nga bakola side b nayo waliyo ebiyiiro tugamba muziki tumukole nga tumukola abeere nti What's the secret behind African bar? You celebrated 40 years. Move to all this. Chichi is in your African bar China. What you have an African bar in Rwanda? Chimani Aga do kubo from you. Kwe gamba kukora. Hard work. Commitment, interest, and discipline. Oli kwe ga evinto evitangrita wangu. Kwe ga kurumuli mbongu kwa fena twagala sente naye ate tugamba nti kankule kinuufu nze sente ebintu ng'ebya music oba n'omupiira biki kusooka gwokyangali sente zijja kujja naye tojja kugetaageta bantu obulidde n'okola byemba lumu kironti kuga ebintu tuwe bityo kuba enyimba kumi nattaano okole albamu abantu bakole ki naye kati ebyo ebintu ebitufuuzafuuza okubeera nti abantu tukola banansonyiwa abakikola naye nze ndowooza awo onyaza abantu ate n'abantu baffe abamu bajega kuba bamala obubanyaga ate nebaga naye ono teyatubbye ate ne babuuza ffe egamba kati omuntu bwomubuuza muziki gwadde gutya abantu baabadde eri n'omugana edda mbuuziza muziki gwadde gutya sikubuuziza nti abantu badde bangi kwegamba waliwo obujegajiga abalala banze balooza nti jerega naye ebintu bya muziki si byakulimbalimba tulina okuba serious tukube music kati ffe waliwo abajja tebatujerega abo bakadde nze nsanyuka nnyo okumpita omukadde kubanga sinza ate kwefuula muto naye omuziki gwange oba nfuwa sakisafoni yange eri etya kwegamba waliwo abantu banamawulire ab'enjawulo bali ku gosimu nga tibagambye akyakabini abakoze basiima kati kyembadde ŋŋamba kwegamba bino ebyokuwaanawaana ebikola awulidde tebigiraki tebikola jangu okuba omuziki 2 hours, 3 hours. Yes, sir. Go to my music. I talk of him a bit. Hey, no, come on, tell you what. I know. Hey, what have you? He or him, but no mark. This is the road, a bully, a bully. They are going to go here, Guno Mark. Remember, we are from January. Omwezi ogwomukaaga titeri ayagaana ddungu kasi olova oli wakabiritwewaana naye ffe tubaddewo tukuba ennyimba kati tuyina empya naye oli ayinza okugaa nti ngenjaga figo batuse n'akuyombesa kubanga tewateekamu obudde era bwe tulukuba nga bwe luli
tetulukuba nte kakati neyatawo terunoze no mukole practice abantu bagenda balowooza nti abantu abajja mukatige musician bali ku stage then alowooza nti tamanyi music tamanyi mu audience namwe mulimu abamanyi kakati yenaalo olina alowooza nti kakati kabafere abajegewazi alowooza abantu ti abantu bamanyi tukolera abantu ekintu ng'omufumbi fumba emmere abantu balya ne bawoomera nenkya ne badda naye tekitegeeza nti kuba guli mugisya muli wa kabi no si gwe osoose tebaagaana kumanya bwa kabi oba osimbye hama wali hama tejja kuba music bekuba music siyomba ne mbagulira ekiko kati bw'oba osimbye benziyo wali si ejjoku ejjeyi bekusii twetwagala music muzika oba olina simanyiza ani wenajuwatwagala kumanya bagayeyewo ezomumba bebazikuba kati woba osamba mupiira zambo mupiira tumanye nti omusajja lwamiti asamba owulimi naye si kwewaana bwewani ndiwakabi ndiwakabi no titwagala kumanya betukube omuziki tumanye nti ki oba mulere oba jita oba sauti owulimi oba kuzina naye si bino byabubinankanaka ogulirire balwamiti bakuwaane ogulirire simaizi rediyo abamawulire no ebyonga bwebagambye abamawulire balekeraawo okujubisa jubisa ebi owulidebatovu wakabi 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 no okukuba ngaokubba ebintu batunulire ekintu ekituufu kati ebagamba nti no mukole application hand written ate gobaotaipinga sibekiri application yo eba kanson papa moi kati nze kyeamba tuleme kuddaawo buli saawo mwaka mwaka ku mwaka tuli mukuwaana ono wakabi ono simu eyakozata tetwaga kumanya bwoba okuba muziku bamuziki owulidde abantu bamanye moses matovu all the way from africa ekyeŋŋamba big up to rose nabija webali okubanga olengera steven odeke webalina okubanga olengera gost mongas abamu kuba mawulira benjawulo abalengera abagamba nkyokola kyatani nyo kimukola tulina byebeku agenda okwajja byebeku yalondeddwa mu mpaka esimu rather waliwo bakibaita mtv awards akoze bulungi byetwagala nsajja atobye nekintu atobe alina kutoba owulidde akule kubanga tewali sortkati kukola kati bino ebyomuzadde ebyewo esimeyi ndiwakano kati ngaawo kirungi nnyo akutte kwegatutute ku another level owulidde naffe ate eyo kugamba tuba tugamba yes kuba omanyi bebekuulu bwawangula abawangulidebwa kituufu oba oyagala batoyagala kituufu kati banaffe waliwo abagamba nti aa tanazimba banakola competition zakuzimba nyumba kyeŋŋamba eri kyenagambye nti weba ne hamu sije baleta ku sege oyina nokugira kagwegerago obukulu poses matovu tujja kukuwa naye mbwa naye tulindirire byebeku ajja atugulire go mama etambula etya era ngenda kusaba byebira bra ndijeya bra awuyogu tukubire muka mixka byebeku tujje naye atubere nga tugenda mumaaso olunaku olwenkya africa band eri sabrinas pub okuva essaawa emu n'ekitukulu okweyongera waggulu abava enamboole mujje mulabe ekigenda mumaaso omuzigo wa africa ogugo tegwetaaga kwogerera agumanyi agumanyi tuna mukulu papa moi aziwa nolunaku olwaye kubanga atunyinda ekigenda mumaaso kati umulemu n'obwenbwa byebekul ajje tukube naye embos and all of your my brothers agas mangas It's the right time. All your questions through corner the NTV, or you can actually post your questions to M. Ramiki at Twitter. That's my Twitter handle. Or you can call it. Let's go.